baka ingira mmaje fetino kuba abamanyi ekinawo kirabirawo tuba singako tuli nyo wala nyo tuli baamanyi ere bitibwa tuba tugeza amu tuba tunyamu abana baka ingira bantu tuno balaganti ate fetuli baamanyi ko tuba soka munda mu kintu kinene ere bitibwa tuba bikolerira kuvema bega fetino kumeno kwa ndi Eranzi kwenye makuota ukora bulungi ukora bulungi trainingi yangu. Nibanti kila bulungi nyon amainja gangi nebiti wabiyangu. Nasoro kusala nensala kunsala wali nitambulanga wenja gala. Njakuba maze kuba chinkolirira. Kati cheche ngamba ntarukusiza ku training kati watuli wanu. Tuna kuongera ku kati. Ale kati nganzi nakubiranga jeno alikunofu nechitibu echidadakao wakati ya nechamanyi, nechibana ampe icho ani hati nze jenu, gerea jenu mangu singako kutiri njaga wanase kwa sayachi, ya busigo imaginawe, training go singenzi iiii, nikanawe saha alu wakumani kaya nekaalye, nekagula ula mkabe na mbakazi wako ila kale mwamina tamu na nebali weni yisaisi za mwene, nika tuongeza mtompu nyamu nika tuolaba, mwana wanumbale si mulimu kabudo mwela likirida moyo. Awe size zona ya kumutendeka nawe tumwera likirira. Uyo wo gwana manyo na mnafia. Nika tulaba. Nange baba mumpa do mutendeka simu wabyo na. Ah ataweza kuemalira yo. Ni kuelekea Mungu kwaka inzo kukule kufune nyo training ne kampita ko. Watona tuna kuemala yo. Obako obako bwete likira na nga master. Bwete likira. Tugende bitu ya ngisonga zangu azikola ko. Omusajja namufuna. Naye ino okusooka n'omanya. Omusajja bamukwata batya. Omusajja bamudabiriza. Otuzza otubuguma akamera akokya ku makya kugano engoye zona ogolo kisenge kyona n'okitegeka ne kisigala nga kiri malidaadi. Najja naye n'atukana gati, nina omukyala. Kale mbadde manyo ina amagezi mukazi gwe. Eyo bigambo byoyogedde oyina bigamba musajja. Kubanze ngenda kuba meya w'ekyalo kino. Kati inzi sina bikola, oli yaino bikola, yaino kulabirira kisenge kyange kitukudde, yaino kufumba, yaino kwoza, yaino kwera oluja, yaino kulabya bino biri ku bibiri gwange byonna. Kakati nze, sagala tena wefuna omuntu omulala nnyo. Nagamba gade byaino bikola kati kibyo mbulirira. Genda obulire bali abali mu obufumbo nawe tomanira gende. Kale no n'omutunulira, n'omulaba. Ofuna omusajja akufumbi, akwoleze, akuwa kwabuleko kunaza, n'ekisenge akitegeke. Bambi okyano nyanya abasajja banonye, ojja kubafuna. Nayo mwana wange Sindi. Yalaziwa. Kanyonyiza omwana simulaba. Ne Sindi yalaze luddawa. Naye bannange Sindi ambonyaabonyeza. Maze nnaku bbiri. Ntambula nyonya Sindi. Ne Sindi gwe mukwatirako. Sindi we mukwati we nkukwatirako bwenti. Ntambudde mu kirema sikulaba yewo. Ntambudde buli wamu. Emitala gyeri gyonna nagitambudde Sindi simulaba. Ne Sindi we nkukwatirako. Ngenda kukuba kibooko. Ka neeyongereyo oba neeyongera mu nsozi oba neeyongerayo ka ngende Sindi nkunyonye. Ne we nkukwatirako Sindi. Ngenda kukuba kibooko. Ngenda kukuba. I'm going to go to the house. Love dagala ze nachewunyiza mulavu dagala Juliana yagwa mulavu yagwa mulavu naonerawo budwaddo bwali bwali bumuluma choka bazadde bete bamufa ze chinewe sachoka bazadde babira kuninuka baye ngeta nenga tabaswa na kumanya Juliana mbuno bayawona ralavu aba bali munonya sin tebamufa ko mukazi wa mukazi wa tubambi ni wanaya bazadde ze bakusobera bakusobera choka nga love dagala choka uli muntu yanisaye nagwa ko kumulao nawo yagalo jigwa awo oh bana ye nenga cho love dagala love ya dagala bana nawo uli muntu yandi naye yagwa nani mulao so tomburi nawo zamani nawo zamani nze yangama gwe mukwano gwe omanyi nde ni mukwano gwe nayo lyo mwana akume bya mulaba nango chitegera na rawo tegera nagenda nganyumiza kati ni mulavu dagala nina nina kichine ku
Oyagala okuzanya filimu obuzanyo bwa ku TV nandi kikatemba dukambiro we wandise nga na bulichoza nya kisasulibwawo omuyimbi omute yakatandika nawe jangu tukuyambeko kubwerere gwatu etaze tukubire ku 0754150013 oba 0785101091 oba 0759 9616 ngambye 0754150013 oba 0785101091 oba 0759 9616 biwagidwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho.
sin. Ate buzibuki. Chichate. Sagala nawe konka abate katotandisa okukaba. Buzibuki, katinze nange mbade ngenda kukugamba bizibu byange katate katigwa sose. Mbizibuki. Manye nyine ekizibu. Maze nakubiri nga neno nyasera. Tokaba ngenda kwezula gwe tofayo. Ebyo bive mu sirikawo. Nakulabye n'omulamba ebizibu byange. Anti kati era ogenda kumulaba. Kati nze gwe fukola bw'oti. N'essaawa zino mbadde ngenda kuddako waka kunnabako nzireyo n'enoonya. Omanyi gwe okumala ennaku bbiri gwe nga teweeraba. Omanyi obuzibu gwe bw'osanga. Kati nagenzeko ne wachairman naye ate naye yangambye tandaba. Nawe sindi kale sirika kati labayo nerindako ng'oddugala sindi watandise okukola mu musenyu okola mu kirombe ono kuravite chilave zina kugamba nyina kufuula musanyufu buli wondaba kuravite ntwale uwo ate wange nsudda waka ate nkutegedde sindi olabika oyagala kunfumbirwa olw'okuba nina mbuyagaana nfaakunzu kutunaaba kulaba nkulavita tata yankubye nkulankubye emiwasukezibulimwembonyawa sirika tatawo yakukubye olebitagala ebifu kati oyinayo akabaziwo oyinawe wakakwese ndoba nze nombe tatawo nato omutensigazani anti mba ngenda kumutema atema bakusibe obufimbulete waka tubukalirire nova olaba mama endagala neregaza nga onyama nikyofungalirwaza kasenga nenduyo wayo nendula nankuba nzita eddagala lyani nzita kufa eddagala lyani neryashiba Che, gwe. Tatawa yagala kunyiza. Sirikawo. Sirikawo, baby. Baby, sirika, baby. Kati tugende uwo sidakanzo. Tugende. Tuyagala. Utagala kunyamba ngende ngende walala. Tugende kali. Baby, sirika, baby. Baby. Sirisa. Tataba. Natingo tumbula bulala wena wetu achwaye. Mukulikeyo. Sesi va kuba sindi. Aba. Muno ogu omugogo nova kuba mwana. Igoba do yinzo butamukuba. Nze yatambudde nantambuze byalo byonna. Uyo mukatogo, uyo lyeri kuluzirwa abdo. Ona una nyonya mwana. Gola bachakoze je kiri nayiwe dagala lya munenga laba mulwadde. Ni wangu bade mama ye dagala omukoko kumutusa kuchene jinu. Kakati omwana anga afanana watu. Ne de sindi nino mukuba. Mbadde nino mukuba ne buwa yali badde gwe nze mbadde nino mukuba mbadde sobola mutamukoga kati mbutufu tunulira kitawo kya koze muganda amata tawuma wibati abadde yagala yi munafi tochiraba kati gola bachi yakoze kitufu amukubye na bitono wandi mukubide dada manje mama awonno ne bintu byabitandisa okunyuma Yabitan soko nyuma nga tebinyuma. Nga birimu ebbugumu. Ate nga tebirimu bugumu. Yee. Kye bayita ekitokotanga si kisaanikire nga ate kisaanikire. Baka akati empaka zino. Abanga bafulumizza ekirango. Empaka nga zituukidde ddala. Davida ddala nga ebbugumu ligenda bali amaanyi nga si lya amaanyi. Kakati nga nkyali awo ebbaluwa yo bagimpadde. Naye nga sikkirizibwa va wano. Ani agenda ogitwala?
Kati mba nina okulinda omuntu yenna agitwala. Kuba fuulu ono. Kubanga fuulu ajja kujja wano agitwala. Agitwala aba ino agitwala. Kuba wajira era nga ngikwata bulungi nnyo nga ngimukwasa mugamba kwata. Kitabo kyange. Nedda, owulidde bubi. Owulidde bubi naye nga towulidde bubi. Obadde ogamba ki? Bannange ekirabo kyange kiriwa. Je. Nandibadde nkikuwa era kubanga yakikuwa naye nga sigenda kikuwa. Kubanga kati kirabo naye kiri. Togela kolaki? Ngenda kikuwa nga. Maama yi wangambye nje wano eno mpe ekirabo kyange. Nagambye? Je. Nagambye nti. Wangambye jonje wano mpe ekirabo. Kati ate. Kati ate lwatuuse. Wakati we mani nagambye jjo nti ejje nkuwe ekirabo kyosegeeza nkya. Segedde. Nkya lwelwaleero. Wangambye jjo nze leero mpe ekirabo. Kati nze mpe ekirabo kya. Ekirabiko nnimba. Kati oliwa? Kyekiri ludda. Kati oliwa akusuubiza nti. Lwaki ekino? Nedda. Bino byabakama bange. Bino ebintu byabakama bange. Kalambye nze nno n'ekirabo. Kati ekirabo ngamba tekiriyo. Kyokka nkusanze oyogera wano ku kirabo. Sikibadde owulidde bubi. Nyinza okuba nga kyembadde njogerako naye ng'ate era si kyembadde njogerako. Mukwano gwange mmubuuze. Ku magezi. Mwanga. Naye ekirabo lwaki tokyesonyiwa nga tokyesonyiwa? Lwaki nkyesonyiwa nga gwaki nsuubiza? Naye nakikusalako si gwe wagye nsuubiza. Buli lunaku n'ongamba jangu leero jangu enkya jangu ntambudde laba n'ebigere nalina entumbe kati yonna ekoze. Nikiraka ebigambo ennaku zino bikyuka bye twogera. Bikyuka wa? Linda naawe. Tokambuwala ekirabo ogenda kifuna nga tokifunye. Nzija ndi musanyufu nsuubira ekirabo kyange. Bambi. Ale, naye taali buzibu. Kazi bakuitani? Nze kabata. Kabata. Kola munge mbata. Etrek ningono chisobola gwe naye? Agenza agenda jikola lwa kwake. Ya manyi mu. Go agenda jikola kola munge mbata. Kwazi akwa. Kati mbata soka ni jabuiti. Uzimbo. No juro buti. Nisha. Nozimba. Namu bukiri. Ulungwe musika ogenda muri awo. Mama anga mukola. Nina train net fetu kuno kumecha ro chino. Abalo wendala. Kati yo. Muina gula wina una kana jita. Wambu tu mwansi. Nozimba no juba. Ya. Ya. Okaluma wao. Je training of such as at wakati. Tuliba amaanyi. Kati ate waliwo endala zituba litandise kati. Ate ziri nzibu. Ojja bwoti. Omusajja nabaki? Omukazi akwati oluyi nawe n'odduka. Kasajja muki kano pale nywera miguwa. Kale bannaaki. Sanko ne buno we buti. Ereno mu Jamaica. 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 Jamaica, kuchalo che Jamaica, Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican girl. Mbeleno, mu Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica, Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican girl. Mbeleno, mu Jamaica, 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 Jamaica.
kuchalo che Jamaica. Jamaican town, I'm a Jamaican boy. Jamaican girl. Oyagala okuzanya filimu, obuzanyo bwo ku TV nandi chikatemba. Dukambiro we wandise nga na bulichozanya kisasulibwawo. Omuyimbi omuteya akatandika nawe jangu tukuyambeko. Kubwerere gwatwetaze tukubire ku 0754150013 oba 0788109091 oba 0758969616 ngambye 0754150013 oba 0788109091 oba 0759969616 biwagidwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho.